also surprised as well okubanga atenda wa MC Chumi ngaba yaye ba mukubiye obaba musanze wa nengamba naye anaye Chumi muganda wange. Anyway, I'm so happy that she's so fine. Nena we kosokola be kumbozi ya MC Chumi amuwala wa full figure as she claims na osokola be mbeda jali moka tukusabile darling osobola kubanga ate owona mangu. MC Chumi comedian atenga ndi muwala wo muwabuzi wa president ndi muwala wa full figure omubwati mama Museveni mama Chumi. What happened? Nalumbiddwa abatemu abo nabadde ngenda waka nga ntambula babadde mu motoka nabadde nva ku mulimu nabadde nva kukola nabadde nva kuyiriba ndoza kyemba nkozesa sawa meka nabadde sawa mukaaga ez'ekiro esawa mukaaga ekyabaddewo ndoza nze kaŋŋambe nti abantu sizaako obuvune buno waliwo kye babadde bambalako kuba ekyampisa ez'essaawa ezo omukaaga okuba nga nkyali bweru waliwo ddewo akasente ke nabadde nninze nga waliwo boosi wange alina okumpayo akasente boosi wange yakutte miliyoni nnya n'azimpa nenzisa mu kasaawa kano koolaba olamaze ozimpa n'obawo omukwano gwange ndroppingako wa mita lion n'antwalako naye nandeka ku kolansi nemba nga nsigala nnyambuka lw'ekikubo ky'ennyambuka kibi emmotoka kale kiba kizibu nnyo atamanyiwo okuyitawo nesigala nga nnyambuka luwafu awo kya luwafu nga wakava emmotoka wezikyukira ekikubo bakiyita lwa gulani memorial wetwabanabadde mmotoka okukyuka nesigala nze nga nnyambuka nagenza owulira omuntu angatta emikono kuba nabadde ndi ku ssimu kungatta emikono mulala nankwata emimwa nagenza owulira omulala nkuba ekikode mu feesi okugwa wansi nendabanga feesi yange yonna eyakanga sikyaina maanyi yadde agakuba enduulu nebasikako akasawo ne bajjamu ssente ne bandekaawo era we nakomye okutegeera siina be nja kuteebereza kuba tekintuukangako naye abannumbaganyi babadde mu kamotoka kabadde katono nga keeru nzi okudde engulunga lw'omukyala n'omwana be mbadde nga mpitako mu kkubaawo nga be bannyambye ne bandeeta mu ddwaliro kuba kati eggwanga lyaffe nga bwoliaba essaawa zino zisikyalina mulimu gw'enkola ndi guno nkukola ku ssaawa emu ssaawa bbiri ssaawa munaana ez'omuttuntu mba nnyinyuka nze bulaadi nkeera ne ku makya ssaawa emu ey'okumakya n'enva ewange obeera kaadi otya ne ziwera ssaawa 12 nga sinafuna yadde akasente kiba kinnyigirizibwa waba wansuubizza ne mulinda ne weziba 7 oba 8 nkafune kuba mba nnyina okwetaaga transporti mba nnyina okulya n'okusasula gye nsula kubeera ndi wano baneiba bangulalabyo nga nzize engulu ne bagenda n'ebisale by'eddwaliro sibirina sente sizirina neetaaga okusasula. Okay, bam, thank you so much. Bam, it's Chumi, ngachi.